abaana. Wakadurange abooluganda, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nali mbaganyiza nti tujja kuba n'omusomo biidhinillah ogukwata ku sala ya jamaa. Si sala ya jamaa, wabula okugatta esala nga totambudde wabula nga wooli, kibe nali ngambye luli. Naye mubutuufu nfunye ebinkyankalanyiza ne sisobola kukola, gamba bagiyita tahdir oba mu luzungu ngambe nti bagiyita batya esalanyiza? Tahdir bagiyita batya mu luzungu? Tegeka omusomo. Aha, preparation yo kumusomo gwenjagala sigifunye bulungi. Kale naye salawo ne ngambye fe tulina olutwe, waliwo abajja wano nga talize kuyiga wabula zze kuyira bagamba ki? Bagamba basise owange kozi waali ebintu ebifaanana bwe bityo. Kale tusomesa ekintu nga kyekyo kyennyini, ne bw'onoddawa ne bw'onoogamba nti nga tuli banywevu nnyo ku nsonga okwanukula kyonna kyonna ekiba kireeteddwa ekyagala okumenyawo ensonga eyo entuufu, yensonga lwaki nkiyimirizaamu ne ngamba nti kansomese n'ekirala ekyenniya nga jjuuzi era nakiraganyako nti nja kyogeraho ku juma nga kye tuba tuyitamu okwo biidhinillah ku kigambo kya Ramadan. Nga kiva ku kibuuzo ekyabuuzibwa muganda wa fomu ng'agamba nti yategeera nti Ramadan ya leero nga amaze okunywa ku kikopo kya chai oba amaze okukola, gamba yalwawo okutegeera abaffe alina okusiiba oba agenda mu maaso n'okusiiba kwe nga oluvannyuma Ramadan ng'ewedde tajja kuliwa oba anaaliwa galiza ebifaananabwe ebityo. Tugamba ati bisimillahi rrahmaani rrahim, ekigambo okumalirira tukyogedde emirundi miyitirivu nnyo nga tugamba nti yenna yenna agamba nti nawaitu saumu ghadin anadai min yaumi shahri ramadani mpaka gyebikoma, n'oyo yenna agamba nti nawaitu usalli farda salati jumaa rakaataini maamuman lillahi taala, tumanye nti omuntu oyo aba agoberera sitaani kyeba yayigiriza. Naye Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam takiyigirizanga. Ekyo nga tukitaako ne tugamba nti wallahi teriyo wadde hadithi nfu wadde eri etya egamba nti nawaitu usalli farda salati wadde nawaitu sawmu ghadin. Nabbi yakolanga atya? Olwajjanga mu sala yatandikana n'ekigambo nti Allahu akbar takibira, wansonga ki abooluganda? Omumanyi omu ayitibwa Ibn al-Jawzi yagambibwa yabuuzibwa ku kigambo ekyo nti omusajja bw'ajja n'ayimirirawo nti n'ayogera ebigambo bwe biti alamulwa atya? N'agamba nti eyo solate mukakataku. Ibn al-Jawzi alim amanyiddwa nnyo, ayina ebitabo bingi mulimu al-Mawdu'at al-Kubra n'ebirala. Naye yagamba nti eyo solate mukakataku nti lwaki? N'asoma hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'agamba nti ekkalaamu ejjibwa ku bantu ba mirundi esatu, bantu b'emirundi abo esatu nabbi yassaamu wa anil majunun hatta yafiq, omuguwa eddalu paka lwana ategera nadda engulu. N'agamba nti lwaki mugambe bwe ntyo? Nti olw'ensonga nti aba muguwa ddalu, gy'ovudde eri yonna yonna n'ojjanga ojjanna kasero nga tomanyi sera gy'ogenda kutaala, n'ojja n'ofuna ereezo nga tomanyi sera gy'ogenda kutaala. Mu kiseera ekyo olyoke ojja wano otegeeza Allah nti nawaituka akati usalli farda salati dduhuri, tekijja mumagezi. Noleka abooluganda ebyo sibyange byamanya ayitibwa Ibn al-Jawzi. Ngamba nti yenna agamba nawaitu usalli oba nawaitu sawmu ghadin, ebyo bibye bw'omanye engeri gy'olibitebya mu maaso ga Allah, era kiyinza n'okuba nga kitta esalayo okugitandika n'ekintu ekya bid'a nabbi sallallahu alaihi wasallama kyatayigirizangako. Ekyo naye nawaitu. Katugenze okumalirira ku Ramadan. Okumalirira Ramadan kateyingira omusiraamu yenna enniya gy'ateeka okuyingiza yakusiiba ennaku zo kugamba mwezi mulamba. Omwezi gwa Ramadan gumala ennaku imma makumi asatu oba ennaku abiri mu mwenda, tukiyiga abooluganda ate ti mwezi gwa Ramadan gwokka, wabula emyezi egyaffe egy'obusiraamu tulina asatu abiri mu mwenda, teriyo asatu mu lumu. Kitegerekeka? No, kyobaolaba nti kyosiiba abiri mu omwenda n'ogamba nti nteekwa buteekwa kati sigalizaayiro omu ate ekimu kyaffe kituuse, no, guba gujjudde. Olwa hadithi ya nabbi ng'agamba sallallahu alaihi wasallama yajja ng'akuba n'ekifaananyi n'agamba nti n'akulabwa ati nti ashaharu hakada ashaharu hakada ashaharu hakada, kikyategeeza engalo kumi zino, n'agamba nti kumi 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 emirundi egi
إذا قادر إذا نقم قم يجا أكتر نجدا من الشهر هكذا الشهر هكذا إن قال يوم ناجي جاكو نجدا الشهر هكذا أبير مو إندا قاتي جيزا يوم يزق تروكو كبو جاسا تو بتروكو كبا أو جابير مو مو إندا لو هيك سينغرا ما بان إذا ديا بير مو مو إندا الحمد لله كبا مو يزيلا تبقى جزا تجريك كهشو إذا دخل تبقى تجيبا تبقى تجيبا تجاتي وفي وتجي جامو كبير جاكو باري مو برو يجيبو يصير بنيو تكانا ديا ريلا ينيبا وجنام زاباري مو أو باري جبان تبونو نف بونو نف Echen no chuo de echen na kuwezo. Katua mtu waina kuyingiza, enia ya mwezi mwuramba. Okuja kwa ambangare sewezo ngendara. E mugambi santi alie, ima alwade, ima atambude, oba ngaba chaya, tuma nyembe rasa, zibabe ila mwuri mwezi, uwe chini chende chilala, aone niya wezo, na ya uyingiza ya meka ya mwezi mwuramba. Ere uwa manyintu na mabangi ngenda kusiba, kari eti walu wetavu, wagama na wezo sawumo gaden, evile lugambo vichamu. Enia yingira di, Eniya etekwa okuyingira ekiro nga tebunnaba kukya olwa hadithi ya nabi sallallahu alayhi wa sallam ngeva ku Abi Huraira radiyallahu anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam nga gamba nti hadithi ya ku Abi Huraira wangeva ku Hafsa jara wa nabi agamba nti man lam yajmi'u siyama qabla al-fajr fala siyama lahu Yenna arata naleta mumayirivu kwa kusiba nga alfajiri keyamazima tena sara okusiba wata kona ki talina Hadithi nda negamba Malam yubayitu siyama mina leili fala siyama lahu Omuti yenna atana ingiza yanni ya kujii ingiza siyo eyo kusiba ramadhan Arata ila kusiba ne wasibi nkira wayo Tugira muslim hadithi Keniya eteza kubira hoki siro Okujako Kusonga na jirgenda sarafu. Okujako, kusibo kwa sunna. Okwate ya galile, kusige. Njyo msajja, akirizo mbateka kwa usiramu. Okusibo kwa ya galile. Na kaila kumachia, nanya chayi wee, naam. Na gama katofa kusawa nubili, nsige paka, enjiwa wene kurachi, wene guwa. Okiriziwa era, ofuna, empera. Echo kubili. Wovo ya galile, dewo no kusibo uka. Kukusiba kwa ya galile, kusibo ukira. Chitekele keka. Kukusiba okwache ya gaire, wosibu lukira. Omjiri jitubu jawa, nabi ya gamba sallallahu alayhi wa sallama. Nti, ama kuruga hadithi. Chumutu wa basibi, okusibu kwa sunna, ye amiru nafsi hii. Ye mukama uomo yogwe, ya yefuga. Buwa ya gara, atuso kusiba kwe, buwa ya gara, akoreki, asibu luki. Nira mabani, sigo yefuga, otekwa mutekwa. Okujia konga, songe, kiza marabu mshanti, hao msaji ya wadi. Tati asumura kutusa wanguru, oke nasi muruka, na yenga manyeja kuruwa. Songo kwa sunna, bobo ya gado hizo kulisi wangu mla, bobo ya gado toko la chii. Kutiba ito chijeri kwe kubanga cha tatowo. Sige rika mchigambe echo. Echo no chigambe niya. Kakati, tuke enda chuteke dente niya, mura maban, ete kwa mteko kubanti yefudewa, siro. Kakati uze kusonga fe, yefuwaga lukuka po. Kwa msaji agendo kumanya katingawa no joo, Nga ye amazeno kumya utikopo cha chayi kakati ye okusira kukula mula kutia abafari no kuliwa nga na mabane wedeko obata ina kuliwa tugenda kwa nukula sigambeche mumateka kwa usiramu tumanyi ilimu kufurisu zusa kumtambula eiti mwe gamanti al-kuduratu manatu taklif nge sigambo kubanti uchisobora yensonga yo kubanti amateka gakakatako okusikola Sika lika chengamba. Omisaji ya kubula sija sente uwezi na sina sija uleko zeki. Mkawa taka ya kata ya kala agende. Mwaganga taina asonga nate mwagana tupo misaji ya mwadde. Tasi ya kubula kuri nyanyonyi. Ya wala puresha. Tata amba kwa ni wali hapua na chine. Ate zezi wa asonga ndala. Na yetu chima nyitu. Omisaji ya mwaganga asore chintu. Mateka kwa usiram. Oru. Chila si mkakata kuko kukikola. Eno yasonga soka. Ndiju kila mwungi. Ndi. No. Chivuka. Ya sone sako wana kusigambo cheo kunye nila kusongeno yeme ene tutdamu nziri abu uganda ten ngamba nki mwereme kutuzza mwere ntive kusone seza kutbangi dene manjiburu nji nti mwere mba nafala kwa yunga kwa wabaze na ya ulize sigamba chigi na ye please evyo kusam safina dingi evyeta agise misanema kupate geza bihitiri vinyo katufina vila kusonge mwe yoka yoka tunatukati kurubiendo tunarumala yodi kengamba kwa nangi ntivano Abadde amukwagala okulemesa enkola ya nabbi okuyimirirawo. Nonga tuwai, bw'olabye ekirevu kyokka kye ekikuluma. Olw'okuba ye kimulemye,
arabi olaje yekubanti ngwe kirongo tolo kwabo kyali kuagala ko moyo na yenga wallahi billahi tallahi akaka santi nabbi bwatu byayambala era bwatu byalagira na yenge obunafu bo moyo gwe agala kufura nsonga enaye nona ummayonna nowe kinabugan emyo kigiriza ko tinabi yitire ne tuleme kudda mu nsonga yabo linaku esala tulibuze bannabbi ne basahaba bona kubibali nabbi teyabuzi bwanga buli kimu kugamba teyagira te kyaba igiriza basahaba bakora ki beba kitu seri bannabwe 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 ne sibiri mu kujana sheka kino sheka kino sheka kino kisoboka ekyo kulagira kejja nze wano mbuzi ddo okusiba essaawa eno ku mukono ogwa kkono emirundi obeemeka tigibala naye nga wallahi nenziramu nange neseekanya nenziramu nti nina bwino nina bwino ewo omuntu akkirizibwa asibye asibye ku ddyo asibe asibe okukola akole ki asibe kikitukala nnyo ekyo nabbi byombiri yabikola na bwino wali ate taliwono ayinza ogaa nti wambitalira hadithi yanyira naye ntuufu nnyo taliko nanfuufu yonna eri mumusiru hadithi egamba ekigambo kino ti nabbi sallallahu alaihi wasallam kuba ekitugeraganiza ku kigambo kyampita nabbi nga byeyambalanga naye mpita ezisoba ku mukono ogwa ddyo n'asiba ne ku mukono ogwa kkono byombiri ng'abikola kale tokwana na muno tolaba ne saawa tagisibye ku ddyo kale aa byombiri bibye tokkirizibwa kyendiko kyo kya ashura olunaku olwa ashura olumanyiddwa mwezi gwa muharram naam gwakumeka lwakumeka olunaku olwo kino kibuuka yasomesa ekigambo ekyo olunaku lwa ashura okakasa lwa mwenda naam ono ansa tagyekakasa naye nga ekituufu kyekyo kyagambye lunaku olw'omwenda nabbiri yagamba nti senga allah naaba mpangazizzaayo mumaaso nja kusiiba olw'omwenda n'olwokumeka n'olukumi ng'akikola lwaki kwawukana ku bakafiri ebyo mutopiki enda nayo mpanvu nnyo okuba nti tukkirizibwa kwefaananyiriza naye kye twagalamu kiki ramadan nga tannaba kulaalikibwa ekyali kitukakatako okukola basaba tebaalinga bakola baalinga basiiba olunaku olwo oluli mumwezi gwa muharram muharram gwe mwezi ogusooka kalenda y'obusiraamu kitegerekeka ekyo ramadaani bw'alaalikibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama najja abagamba nti ayagala asiibe atayagala akole ki alekeyo naye mulimu amateeka agaasigalawo ku kigambo kye kya ashura agakwatagana n'obusiiba agaaliwo nga ramadaani tannasiibwa gegaliwa gegano ge tugenda okulabako wano nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nga hadithi eva kusalmata ibuna al akwai radiallahu anhu amara annabiyu sallallahu alaihi wasallama rajulan min aslam yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallama omusajja owomukika kyaba aslam an adhin fi nnaasi ekisooka nti an adhin fi nnaasi langirira mu bantu yogera lwatu anna man akala falyasum baqiyata yaumihi yenna yenna oyo eyalidde falyasum baqiyata yaumihi asiibe ekitundu ky'olunaku ekisigadde kyonna ekyokubiri waman lam yakun akala falyasum abadde tannalyako akole ki asiibe fa inna alyauma ashuraa olunaku lwa ashura ekyo kyali kiragiro nga kiragira nti abadde alidde akole ki ajjuze abadde tannalyako naye bwati asiibe olunaku lwa ashura kuba yali farda okusiiba olunaku lwa ashura oluvannyuma nekisangulwawo naki ne ramadaan nabbi najja atugamba sallallahu alaihi wasallam nti ayagala okusiba ashura asibe abatayagadde akole ki alekeyo mu mateeka agaasigalawo ku lunaku lwa ashura kubasiga nti yonna kyasangulwawo wabula kwasangulwawo bwa waajibu bwakyo kwegamba bwa tteeka bwakyo bwa mpaka bwakyo kiro kiri ne kusigalawo okwagazisa omulimu ogwo gukola era ijimaaul umma wa ijimaaul ulama bonna kibagamba nti ekigambo ky'okusiiba ashura kiri sunna naye nga kiteeka nti atakoze afuna omusango mateeka agasigalawo ki kyekino kyetwagalamu nti man akala falyasum baqiyata yaumihi abadde yalidde naam ajjuze ekitundu kyaki ekisigaddeyo ku lunaku olwo n'olwekyo eri yali farda eya ashura neno ramadan farda ate wa hukumu lfard la yataghayyaru yali farda ashura neno ramadan farda okulamula kwa farda ne farda tekukyukaŋŋana kujjako wetaagawo bwino amugamba nti yakyuse ekyakyuka kiki kyakyuka kimu kyokka farda ramadan n'alalikibwa ate
ashura wa defaruda na wati akuseki wake ya garire gari ya mateka negasigara uu butu jamu ina gamba nti umusajja ya teke doku siva nti kwa lero woku kwa kwaru yu woku sato zinga teke dama zoku nyo esikobe chachi hai aina kujuza na uro enia yu yetandikira ela taina kuriwa ngaramabani ewede teke reka mtigambe cho wawa mbaga manti aina ukuriwa na yengu ukuriwa kwa kwebeka kwebaga mbaba ndabea kwe siganiza kubuhino nga simu nyue buu ila tugenda mula mawano tinga alimu nyue vina kutuwa ntigando reso nganti tetu jaba antu kumateka za Allah wabula kuzza bazi kumateka za Allah buhina agamba nga hadithi vako Abdurrahman ibn Salmata ana ammi anna aslam atati nabiyya sallallahu alayhi wa sallam msajjiwa yajiwa nabbi mchalo yajiwa nabbi sallallahu alayhi wa sallam faqala shino chika si mchalo wabla chika kira amba shajja butijiwa nabbi nagama si sumtum yawmakum hadha musibye urunakuwa mwuluno urwa ashura nagama si la nagama fa atimu baqiyata yawmikum hadha wa kuduhu wakala mchika nagama joki mjuzi olakuna mbono usigadeye ate wakuduhu muliwe wakuduhu kano si katufu ku hadithi tenga kabande katufu kwa andi chigandi kama chona chono na hadithi nga mwela wa Uganda ngevita lewinzo kuya ambako ulaga hadithi eno ti kiam echi soka bajita al-mizan fi naqdi rijal lil imam al-zahabi juzo yukuri peji vitano kaka mutamu اشوفوا التهذيب كما نجد كتبوا التهذيب التهذيب لمن حجر العسقلاني جزء يوم كذا في جبريل ساتو مهندا اشوفوا اشوف ساتو الجرح والتعديل لمن ابي حاتم جزء يقتانو في ببيري كنانا منانا وبتو بينا زندين وامي بإذن الله وينزو في جاه نوكا كاتين سونجي بينا بيبي ساتو نبي دلوي بيدي اليوم بيرا كون سونجي او توفو انت حديثي تين توفو lafudu wete shenge madden tupu lafudu wako kujia kecho Allah chana jeho ni nabduwe tefiza kustawa kujia kecho nabdi chako zeki chata deho iti wabu Uganda nyachake na masri kumatua eno tumanyeche wa islam chevuti ambula angafo butula vaa tuwa yobera kwa wanurumu kuchigambo nti wa mtu akili zwa mateka kwa islam naliku kutuba mburu wa ina kwa jina maramabana ganjogera kubintu wa akili zwa mtu kula maramabana kyo mtu akirizibwa okubanja anyogera mchala we mu Ramadan senga abakyagadde abalala bagenda bayomba nga bagugumuka kali bintu gali tebyaki kiri sana okasirana wikiri songa ze nagama nchikirizibwa nenga sigane nti teka gendo ogendo ogendo okole ki ogendo okole ekyo kubiri nabbi kenyini sallallahu alaihi wasallam kyali we ekintu ekyo kuba sahaba ngira ne yabuze ekintu ekifanana ekyo kima mukyala we najje wa aita nambuza mugati ya annabi kyakikola nange kikola fendi naddayo omwami namutegeeza omwami nawulanga kimitiridde kunagamba kyogamba nti tulinga nabbi nabbi yasenyibwa ebyasooka byonna nebisembayo fiiza kyokolekyere osanga yaliko naagoba omukyala emisiri naddayo natuusa amawulire ago wallahi nabbi yawula ekigambo ekyo yanyiiga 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 nagamba nti maabaalu aqwam bantu bankule kyabo yatanazzahuna an shay'in asna'uhu abatamwa abesamba ekyo ekintu nze kyenkola nagamba nti wallahi laira allah inni la akhshakum llah wa attaakum lah nze mumanye nti nze mbasinga okutya allah n'okumanya amateeka ago egakoma nebegateekoga nze mbasinga n'owekyo kyembankoze manya ntiki bwetukwatibwa ddi ngati nzate zindaba ekyo annabbi kasitaakola kikoze ki edini si ya kulaba kwa fa Uganda naliyetoweza kusiga kusokiti nakyogera kira hadithi ngevako ali ngagamba ni senga edini yali yamagezi gaffe bannange mutuufu kitokiti mukulaba okwaffe tulina kuzitigawa wansi eno kubanga yetambula yetulina okwoza naye ngaate Allah atugamba kiyasaku nabbi Muhammad okuyigiriza kusiga keno waggulu ate sigamba nti osige zonna zonna wabula osigawo katono oti ng'ogenda ng'osala okiraba ekigambo ekyo teyamu mugitunuulire kyogamba nti yamu mugalinga mazzi oba totukudde oba otukudde nabye tugamba mu hadithi emu nti okutamamuoko kyakwetukuza kya musiraamu wadde emyaka kumi okiraba hadithi nga ntufu lakubaara ali wadde emyaka kumi oke bwanaafuna amazzi buli emyaka kumi awo amazzi akoleki agakozesi naye nga wadde okozesa tayamumu tetugenda kuba nabwolerezo bonna mumaaso ga allah kyesala yampitako ya rabbi nga amazzi sirina n'akatono
kubena yetu tukijia isomesa hako tubaburi ya bafi tayomu mwentuferiwa wanga waluwe nisonge dhama ntukirizibwa okuba kuno kitenge obate tukirizibwa obate ina kuba kutaka yu kari yu kari nu wanga afumanyi ichigambi chuko ichigambo swahidi chichi obutufu wacho kubanga chabu wano wangi yaa oina kuba kumfufu nore chulubwa ebintu esame tujia kubira wango sabi hivi nila chitwa kante yu kusomesa tuji na biyitirifu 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 niyo rinadda angamchini chimcho kakuna hatu kadi mbando kikama ntio visiamu tebuta ambula ngoro tukula chi ngoro tulaba wabula tulaba mateka nabia chukuli ndi alhamdulillah katukuli mwishima cha teka tuchitamu teka mwishima cha achi ya gani le wachikona ngo ya gande na ye mwubo chilese please cho chile kango chitamwa kubabu ono chitamwa obisiamu uweru wago bimana ojeleze nabbi no mkendeza no manyanti nabia inachi ya kule chita sana kwa mkulabu kuku songa ati nabbi wa Allah maasum nabbi akumi wa ilabu kamuko nakona akata sana yalinga kuiwa mkoku wa ntakakora empeza nizo nina zona zawa zawa guru Allah angabu ya mtina na gamba wa innaka la ala khulki na azim wazima dhalabu Muhammad empeza zuhuri kwa zawa guru nyo ngeinguweze ziko mawa mtumbwe chitakirika kecho kule nizo gamba ndi yunti ya ulaba kwa wangu yenye ya subiranti ya liku mpisa na hiyo mato ina mpisa kubo ya ukanyi kuze chitibwa kumpisa zawe chitibwa sallallahu alayhi wa sallam tuda munga tuga mchigambecho nchogo kubanti wino yo ya sigara wo ama te ama okula mwoko kwa sigara wo nabdi sallallahu alayhi wa sallam tia kujia wo wotujia okula mwoko gama ndi senga nona abadde wakyo nga asivyo mungere wate ateke delubanyuma nenga akeze zako na abuza kuduwa na abayi laina chwa gambi yao uredi ya jiteze yoko ta uredi ye basi okale ni sayina ni abuza kumuluwa nifune barangiri ulazi sindate kutuna ee tukoze tia kari bukwezo kera kumachanga sayina chamanyi nanya chayo wawa tananywa awyen niya iwe yingirira ee chitegeri kesa eno nakuwa utufu chake nakuda mkuluwa wachi abagambo kuluriwa wino bebaina si mutufu senga wade mutufu kwa ni chigambi evitalo mbirazi chitegeri kakesho ama asomodo kubane niya ngabit evindu nga bitege de mangu nyo atege na sanga kumi yao na ata sura na niya ya ramadan oyo bubu kere champi asive oyo mpozi ngono chila kwa sunna ne ya ramadan na nyato na kuhuko pude ate turia baga mbobi okule imsak ni yengu japo la chi oja kuhiri wa omurundi obudja jome kutu musonge vandangi tukenze kusonge yoku vili ilaji nyalo kona po kusheka wenda chavo kwa gira po ekigambo kya alfajiri okusiba kutandika ddi alfajiri ziri bbiri nga bwe twayegezebwa okuva edda waliwo ey'omulimba n'entuufu nam ogenda oba obuuza fadal aba agenda bannange agende bugenzi aleme kunsazaamu mu kuyigiriza ategenda akulooti agende bugenzi kulwanga embanga nsimusoli agenda bugenzi nabe bwala tansabye alfajiri nga bwe batuyigiriza okuva edda bakadde baffe waliwo bbiri entuufu n'etaliki n'etali ntuufu ya alkadibu wa sadiq eyo mulimba neyaki nentufu kati neyo mulimba nabbi yajinyonyola era yesooka oluvanyuma newajjawo entufu nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nabbi yagamba nti esooka lubeera lweruyeru nga luwanvuirivu oluba lugamba luyimuseemu ekitonotono eyokubiri entufu najja agamba nti lubeera kibeera kimyufu المستطير المعترض على رؤوس الشعاب والجبال الى الزعب عندها ونه هنا ونفجي جيزون دي جيزون دي نشينجي ربك نينجا خمورا كميوف فتنة تسوكا البياض كيرو نينجا نشوكا نشترا واو نبي شاكو قامبا تشي حرامسا مره تشي حرامسا تشي حرامسا شابورو وده كيرو تبريكا كيشو كويلو غاو جاو ويريو فينة شابورو nituwa neche chilo maeche ito usibira kia abamu baina ibukunta anga mkaru si tibiri mucha chilo uwesho echo hada minifadul rabdi ewe Allah shabu wa yagadde naam kakati wa kusiba okutu haramu sako rizu kiza vese kuzo mbiriri naam kubadi fajirieno eyaki yoku biri emyonfu jimbutufu mwakusawa simanyi alfajiri kubati nara kumbayira yaba nafe awasimu kumusomu wakutubu ila alfajiri ya lekala sawa ki atoli sisila nyoku jibu yendela ni inga zuka mtai musubu hile njala na ye simanyi sheka wenda chaga minti yisara kumina biri nzi kuwangi mbate simanyi
mokeje mudu cheka wenda gaman kati alfajr e sala kuminabiri neka au kuminabiri tano emere refu se haramu yon na yavulikika neto gaman kia okweri inda kuno bidaa okusao chogezo kwera kubidaa wabula evude yoyo yontiye khalas lekerao na yate mwubango wadde waluwe sichari mutama wabache waluwe chikome choe kutemu ngaro kweyuwe eto sabbali wabula okora chii wachimaram bwina aluwa nabdi sallallahu alayhi wa sallam nga ya kugamba echigande cho hadithi nga evakwa bi Huraira radiyallahu anhu ngiru mtawchabu Dawuda والحاكم والبيهقي مبيهقي المجزي يعقوب يفيد بيركم نمنانا أبو داود نمبر ياري بيبري أتاك متانو أتى الحاكم المجزي سوكا فيج بناء عبيري ممكاكا نهم سريكيت ومسند الإمام أحمد ليري مجزي يعقوب فيج بناء عبيري مستكو نبي أغامبا إذا سمع أحدكم النداء بابانغا ورد أم ممي أم قوزي ووصبحنغا قوورا والإناء في يده نيشيومو ويشيكوكوكي جلاس امرين مكونو فلا يضعه تجيسانغا وانسي حتى يقضي حاجته منه تقروانا مريكي تاغوشيكو جلاس ايو نيو فليز سو يونجرام ونغو مزيم استفق ايو روخ سوانا ديا جيتواني تو يونجرام نو جلس ايو راقل سونجيو نغا حديثي ايري كانزيكا مليزيكا مشيكا إن حديث يا أبو أمامة رضي الله عنه قال نعم شيخ الحمد لله نيين بطوفو نعم بي في نين جو وقت ويكبون يكيشرو سيبه نعم بي يكيشرو كتي كنتك الزامو أخباتي ومنتوى جدك واشي وامشي على وي يكيشرو نعم بكي نعم الزامو ميرنا عادي يا بريجو كنت بدينك الزامو كنتك كيشو ate sinagamba kuchachira sinachogirako ndi kujira somsa jaradoba anyani chungwa anyachai atadoba chapati ye nache songa bwezi zindi ko kubanga abama kunena agama ya isawa zila likawa kaanjire ka kambole ihtiyab kugamba mzungwa gama mzungwa chita gondi wa gamba subhanallah ihtiyab kugamba ugoi inde ukwe kumawai bubitiba anga chibwe simba nabampu bubitiba anga nikiri chisonga uumbutiramu techiri uu wabili yuruko za bidaa baula mabati nafsuako baanji ngomu kubo alhaafidhu ibn hajar ala asqalani alshafi'iyu madhahaban sahibu fathil bari nani wakusungenti yashichiri bidaa wabili tiinaku malakufuna mukakafu nti maambia aswadiku esaze nti esaze khalas na ye kustanzi esaze nga chahi wano umulino mnwa eto nabicha kugama nchwa wapirikayo chakari kakecho echeche shiro sinacho girako mwambri denga jogedoko حديث يا أبو أمامة رضي الله عنه وقامبا وقيمة الصلاة الصلاة يهيمر زبوهو والإناء في يد عمر يشي عمر شكار ممكن أبو عمر مرميش وقنوا قال أشربها يا رسول الله نشنوه وانا قوم بقوا الله قال نعم قاما نعم شنوه فشربها ناشنوه لن أكد مام بيأكل زيكي يستزيب دا إيو روح سوا karembere za Allah yakatuwa na ibliza ate kavaa maishara wabula kakwese mtira kenyine ikitofu okakasensi mambia esaze ye bobanga tena kakasanti esaze danga kwebe liza kujira okiri zibo genda masu nokola chi nokole nivyo kaka lono kakasanti ye esaze kakati khalas nyebo unaya kwa okwe kumpanya goe ka nga we kugamba nga we ya zamanya we kulanti nakura kumbe ya kaze da ege dini jobo kula chi jobo yonona goke nini echo nchimaridao ngeche chilo sichogedeko kuwaka mhadithi nchichirimu noito chimbo zako nenga mkaka saa iranga cheshtofo ngeche chilo na cheshtofo maddi echo kuresh na shikolaki senge mambi ya kusanga wange esaze anini gamba mambi ya kwezara na cheshtofo zesi chiwebdeko bebe nila bwese wechiri kuwaka Allah maanya kugaman hata yatabayana lakum al-khaytu al-abyab lina al-khaytu al-akud lina al-fajiri kasitee salamu pa khalas wabili nanga kibibu wako tugeze kuchintuwe chokusa tukwe ngeno kumarja bidhi ni Allah Ta'ala
Echa? Naam. Alhamdulillah, bannange, ekyo kyebaza bakadde bakwabo, basobola okuvvuunula ekigambo ku kigambo mu Luganda. Ekyo kyalina, Allah bakusaasire. Kyolaba nti ensoma yaabwe, yes, yalimu khurafati na kinaki, naye ate Mungu asaasire kati nga mukadde waffe, baba amanyi ebigambo ebituufu biri ebikyamu ne babireka ne batwala mu ki, ekituufu mu byo. Naye ensoma zibasomanga eno nti fasulu njawulo ya bigambo. فإن مذمة كذا لأن الله قلوك بانغا الله آغامبا لأنه قلوك بانغا قال ينا بيبا سيبريكا غامبو نيسونغا فباروان سنجم بارابو إذن رين دتاوانيا فكني لوغا مانغي نيزا سيزماني رينيا ليايو لمو ونو كان كاين نيزا ينتو سيبياو سيباكوا مغوين وانا زينو قلوك بايو ورباو وانفو كان جنو كان هوش سيجم نيزا سيوم نيزا سيبينو بجبوهو kati seka ngambi nchiye chigambo dhaku kubadaku chigambo cha Luganda kiso hila wana uja ni magani chiga wika cha Luganda kwa hili java chondi ye na ngambi nchukita eche tumbi oba okulia okwe tumbi oyani yedaku wa kwa Luganda naam mzimu ziwa kugambi nchiga chita katoka tumbi aha alhamdulillah kale onene dresa mje wele yo mgato kufa olimla kuri igramu edina kende igramu kubanga isemari yeno ba kuzwa matwa leba baya none nini zapte nira kuzwa mni ngu ira kutinga kumanya na yola kutuko la kuturmani wallah ndio gara kiga mudda omubaka sallallahu alayhi wa sallam ya tukuri zanyo nyo nyo etiga mucho kulya da hadithi nga rawahu an-nasa'i wa ahmad ibn hanbal radhiyallahu anhuma إجابة نبي صلى الله عليه وسلم أن يبقى عبد الله ابن الحارث أن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أقام اتدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم نينجر إيوى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر لأن إيه آلية قاسو التومبي شو أجلس؟ إيه؟ قاسو التومبي نعم فقال النبي ناجامة إنها بركة مزمة دارة نتسجنو أعطاكم الله إياها الله يجب أن يتجنه فلا تدعوه تمقرتي لمجركا حديث جميع يقوم إليك نبي صلى الله عليه وسلم يا جامع انت تسحروا تنية كتوكة تنية ولو بجرعة ما ودنغربة ومجي ole nukutu wa mpira na baraka jiri mkulia dako uye nwesu ngamba wa Luganda please ule anga tasobola hao ule mgombu gombu uwe koye nyo zuka ye wachi tachikatuna nyo onye kurubatu wa mazi nga nabdi wako gamba odeo mturoto ole nukutu wa mpira ule nukutu wa mpira ule nukutu wa mpira ule nukutu wa mpira sikere kawakadeba naam ule nabda hadithi nyingi subule urundi wa dako ezo nkubili zako kuza chono yesembayo na jona aboluganda seka ngamba kawena wali abaleka okuja dako njengala ye agala emulume mangu na ye singigirize anabbe sallallahu alaihi wasallam kubaya kubizana dako kulya atadda kutali konjo na alide nyo obalide katon a abwekyo yagala wafiyo kulya nyo wafiyo kulya sobo yagadde ekyo kubya aboluganda obetsembayo ramadan sika adibu min allah sigamba ntibonelezo java wa Allah ntubone bone ngaba bwebali ngaba tubira ngabwa siba yenna naberao eye yonjako na siuke nimwa na kolatia business yuka emmataji komba na ko okubajikaze nomale ntiasi njaba yeye kana kumusura busi amawisto damira awanda mawandi akolatia isira mabani na mabani ibada Allah ya manyiki kyejenda mutonde ngaje yine ituhulira Nwacha wa Luganda, ino vikirizibu omu ntwa kule buwa. Kuvetibu zanziwe kwa wano. Omu ntwa kirizibu okunaba, okupa kumachia. Kukama okupa imambia lesala. Paka wana ya, paka ekele chokitibu kutukulati, wachitukira. Na ye, ngorina kwe kumachi, okubanti ambazi, teta kusimatu, kakenda munda. Ya, kita kere kesa. Bakando na kwe, okutuga ambanti okunaba, kukuma kutawa,
zawali wano enjuba ngechusi baina mwezi gende ruwa mungu abasasire mbio tugamba tulikimu kyabanga kibi ngabola abakadde bafu bwe batugamba nga tibonoli nya kusiga ojja kuyimpawa naye nga ddala obuntu bubakuli nya kusiga baina kibakwesisaamu okugulu kujja kukola nga kadakiike mungu oli mumasiga mulomuvo ate nga bulijjo gundi olunyatoro wagwa enfumba eno ey'okunku tetera kuggwamu tirugwamu muliro gutera nnyo okubaamu zekuba nagamba nti ojja kugwamu lojakaa anja kwegendereza yekungewalaga mukono jango osigiriso zekiide kukuteerawo nti koonolinnya kusiga oyimpa wadde olulaba obusajja obumpi so n'omwana nti awa sijja kulinnya kusiga bwonna osala enjala ojja kubba ddala ng'okubba kuba kusala njala bakadde bafe tebaalina ttaala zirasayikaaki ngira kiro ojja kwesala n'ejjirisa tolaba nekale ttaala weziri saawa yonna tiwaliwo bwa haramu kutala enjala ekiro olisaze ekiro oba olisaze bisikirizibwa okwera ekiro kwera ekiro obwavu oleka obwavu mu nyumba ibaalinga batuufu waafu ojja kuzeera nga tezirabika zigendere mu bitaniiko olisibo naye kaakati amasanyize gaakanga kiki tirina ogambira nti esente onoozira nezigendera mu bitaniiko aa n'olwekyokwera sigamba nti kuli haramu wabula baalingamu ekigenderwa newano munamagane tugaana okunaaba nga bamanyi okupakesa okutukiriza okunaapakesaawo ezo omuntu aba tannakwatibwa nnyo nta y'amaanyi bonga ekyo ntikali olwokutya tomanya munnange muntu ayinza okuba eyo yekkoomu nagenda nnyo okumazi aa omulyango katuguzibe tuli kunaaba nga zewali maze okugira nekisaasaana nga tugifuula ddiini naye nga mubutuufu gaali magezi naye nga tegaali matuufu osigamu tebugakkiriza wansonga ki tulina obujulizi obulaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yekennyini yanaabanga bwaba tanaabire neyeeyiwako amazzi oba seeki neyenyogoza olwaki olwebbugumu oba ennyonta hadisi yetugamba eto kwatibwa ennyonta ngaekutta n'oteyiwako okutuzikendeera kitegerekeka ekyo okkirizibwa okweyiwako otuzzi ennyonta kende naye nga tonyodde okusiibulukako ki ekintu okuyita wano nekigenda mu lubuto olwo kiibulukuse teyina okukola ki kwekuuma bintu ebyo kutagenda mu lubuto lwo naye ng'omuntu akkirizibwa okunaaba nabwatyo mukyala yenna akkirizibwa okwekuba kisigo kye n'alabika bulungi tewali kigaana wabula nti abeddeeko kisigo olwokuba asiibye nno weeyonja n'olabika bulungi naki omuntu ne baba nkalaba nti osiibye allah ye yamanyi abadde be aba bakoze eki basiibye olw'ensonga nti okusiiba bannange toyinza kujulira ku munno nti yasiibye waliwasobola bweyinza okunjulirako nti nasiibye tusobola wallahi era allah kyava tugamba hadithi kudusi wasawmuni wa ana ajizi bihi okusiiba kwange nze nkusasula wansonga ki tulina ebiko bingi gyetubeeramu nga tweyawudde ffekka ng'osobola okukola kyonna kyonna kyosobola okukola nga tulina owaakoze eki akulabye ozomala kyonoga ntiyanange nasiibye tunaawakana wabulayi allah yamanyi nti amuddu wange mubutuufu yasiibye kaabe ng'ali yekkabwomu kaabe ng'alina bantu ddala mubutuufu yasiibye okunaaba tukukkirizibwa nga bwetwakyogeddeko tugambe ekyala tukkirizibwa omusajja okuba nti anywegera mukyala we bw'aba akyagadde naye nga twongerako ekya nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yakitamisaamu omuvubuka era nga ne hadisi weeri hadisi egamba omuvubuka yegyewa nabbi naamugaa nti ya rasula llah ukaddilu wa ana saim nywegere nga nange nsiibye nabbi naamugaa nti la tonywegera omusajja omukulu najja naamugaa nti ya rasula llah ukaddir wa ana saim nywegere nga nange nsiibye nabbi naamukkiriza kali basahaba ne beewuunya nga ebibuuzo biringa ebikoonagana nabbi naabanyira n'abagamba nti asheikhu yamliku nafsahu omusajja omukulu oyo asobola okufuga omwoyo ge naye omuvubuka ono ayinza obuta okufuga okkakkananga yegasse ne mukyala we atoola omutawo nga wukoze eki nga gulumye gwa myezi egi ebiri oba kuta muddu oba okuliisa misikiini nkaaga kitegerekeka ekyo n'olwekyo omuvubuka naye nga si haraamu ku ye ebbanga lyakakasa nti ajja kukola ki ajja kwekuuma wajja okukoma si haraamu kuba nabbi sallallahu alihi wasallama yagamba aisha namuga yagala okunyogera aisha aisha namugamba nti ya rasula llah inni saim nze nasiibye nabbi namuga inni saima ya inni saima nze nasiibye nabbi namugamba nti naye nti wa ana saim nange nasiibye kale ekyo nga hadisi nyingi zikwala kukigambo ekyo naye obanga osidde pleas kireke naye nga totomakitamu ekirala
tukirizibwa okuba nti omuntu mukyala afumba okufumba kumunnyo okulaba kunoze oba sukaali okulaba nti anoze n'atatawaana okwayinza okuba nga mukyala ngu talina mwana ate atine wamulwani wange tnizigakakabadoya omunyo tiririimu wabula afumbako katono olwensonga nti olulimu lwelukola ki lwelutesitinga ekintu tanira please nooba omusajja naawe tonira owanda buwangi bali kirina kwitaano okgenda muddookooli ebyonno byonna biriko bwino obujirizi naye bwenaga nti nsoma obujirizi bwonna pulizi ebijja kuvawa munyambe buyambi mufize nikigamba kyekyo anaabaagala okukakasa bwino ebitabo alhamdulillah webiri tujja bimubuulira waba asobola okubifuna abeere nabyo nga abifuna tukirizibwa mumateeka g'obusiraamu okunyumunguza mukamwa n'okufeesafeesa amazzi mu nnyindo naye nabbi yatugamba ntitwetwalewale nnyo olw'okutya nti gayinza okuyitira naye senga gayitidde nga si magenderere okusiima kutekukola ki tekufwa etegereka hadisi wezija ezogera ku kigambo ekyo omuntu akkirizibwa okusenya saawa abiri mu nnya saawa abiri mu nnya omuntu akkirizibwa okusenya bonna waaba ayagalidde naye era agenderere okuba nti tatwala wala nnyo kiyinza okumuyitira ne bigenda munda ekkebo naabuuza mukadde waffe nti ne colgate oba closeup oba njalona ebyamannyo ye obuwomerevu buno tebugenze munda bukoma wano buwande bwonna tegerekeka kikkirizibwa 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 oyetalaba kuba nti asiibyaleme nakukuba muswaki hadisi egamba nti akawuwo k'omusiibi kalungi nnyo ye kalungi ng'asiibye n'okusenya ng'asenya kuba nabbi ekkebo naye woba tosenya si kalungi nabbi sallallahu alaihi wasallama tewali kintu kyatuukirangako waka mu mbeera ze nga aisha bwatugamba okugjaku okusenya era aisha nabbi ng'atamwa nnyo omuntu awunya akamwa ng'atamwa nnyo aisha nga nagamba yali ng'amanyi esaa za nabbi mwakomerawo nga ekikopo ekyamazzi n'omuswaki bibeerawo nabbi otuuka bwefa gyamukwasa amala kusenya nabbi sallallahu alaihi wasallam n'alyoka akola ekirala kozina ekiraba oluganda kino nanga advaisi nagifuna mumusawo eyo yamannyo gano nga yaŋŋamba nti n'obuzibu bwe nnafuna gamannyo ni waggulu gakutuse nga tenja kukituusa kuba nange inaaba akyagadde akitwalo nga gakutuse nga bwe ndya ekintu oba nyedde ekintu amazzi gannyo ogoba kyayi ndiyuulire eno mu kibuno yeebuza kitegeera lwegende w'omusawo akola ku byamannyo naŋŋamba nti okuba otya omuswaki nemuga nti emusajja ono okuba nti omuswaki simuga nti okuba omuswaki bujongaabantu n'agamba nti esimbadde enjalala naga nti omuswaki tebagukuba bwe bati ntiye bagukuba batya nagamba nti omuswaki tugukuba bwe ti nga tusabusa kugjako mmere eri bwe nabikwatidde naye sibwoti buli bwekuba bwoti akaswaki kano buno ebakukolera bukutula amannyo bwe buti oba owagala amannyo oti amannyo oko okutuka muno waggulu golaba gano nemugani kati okusenyawo naga nti okusenya bwoto kisenyese wano wansi ne waggulu kuba we wagumu tewali ng'eno tegerekeka ekyo bw'oba nga gwe yesu tonagifuna si nsonga naye nga nze nagifuna omusawo nangamu nemuga nti lwaki ekintu kino temukiyigiriza banaga nti tukigezaako era twakitandika ku tivi biita nakina walla tegerekeka ekyo poza ekirala oli ne bwaba nga asenyezza nnyo naye nga tayisizza ku lulimi please olusu luba lusigaddemu olukyamu oluva mu kamwa olulimi tulugenderere nnyo lwerufuga akamwa okulusenyako era nenabbi muhadisi nga zigamba n'olulimi lwe nga alusenya kyetubagamba nti owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam talina yatulekerayo mu busiraamu tekaliyo tekaliyo nolwekigenderere nnyo olulimi lusenyengako togeza kuleka nti olusenyeza lujja kuwunyisa akamwa ebyo biwedde ku kigambo kyokusenya ekirampozi ekisembayo ebibuuzo byonna inaasoboka okwanukulwa leero nga nsubiranga bakadde bange waliwo ekyenjalo ekisembayo kubitukkirizibwa okukola mu kisiibo nga tusiibye naye ate wetyo waliwo ebintu ebigaanibwa okukolebwa ebyo tujja kuyitamu era omulundi omulala omuntu abyegendereze ebyonoona okusiiba kwaffe ya omuntu akkirizibwa okukwata ku mukyala we wonna wonna waaba ayagadde wonna wonna akkirizibwa okukwata ku mukyala we wonna wonna waabaagadde tiwaliwo ogamba nti akwate kutamaloka wabula wonna omukyala we owa halaali sikkirizibwa mu mateeka naye sigaanye ntiva eno kaligenda okwata nno gwoba okyagadde olwebyosibira ensonga endala mu Oluganda
walinga tumanyo kufedda neda mulindeo kubane mulindeo kubine ntipika samwe asede chike mungo chibuza nga tuto kibeko ina uka tunanyo eno ilmu jokta anga tina wano jifunila atibanga leo marami jimpele za joku singa na masoba Allah wani kumihikirita de chika ninyo nga nangi mariliza nga tula vichye chokola ata wamine chonga amiri ya inyo chonga zara wapata giza wamina akenda wamitu mjia kubanga mjia mede chikamu chiku omuntu akirizibwa okutuusa ku sala ya alfajiri emambya neesala nga janaba ya chaji natannanaaba tongedda twalinga tumanyi nti olumala okuba nti ogenzeke wa hajati wo essaawa eyo onokolaki naabirawo naye nga si bwe kiri obujirizi obwo tubujjawa nga Aisha ne Umu Salama radiyallahu anhuma banyumya ne bagamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallama yakeesanga obudde obw'omusiraamu okutya keki kakali fajiri ekolaki esala sigamba nti okutya nti ejiri emale okuvaina kino bw'omusiraamu alina okukolaki okusaala awazuukira anaabe asaale Aisha ngaga nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yakeesanga alfajiri yamusanganga ng'alina janaba ate nga naye asiirye oluvannyuma n'azuukuka n'anaaba n'atuusiga n'agenda mu maaso n'okusiiba kwe janaba eyo ng'agigyewa hadithi ng'eriko nti min ahalihi nga ekintu ekyo ekimukwasizaako okunaaba yakijye mbakyalabe ekitegerekeza kale omuntu kigamba nti aa wano nina okunaaba essaawa eno nti aateeka woyo agadde n'onaabirawo alhamdulillah kirungi oba tanaabiddeyo n'olindiriza era oba oli ku nkola yawasibwa sallallahu alaihi wasallam ekirala tukkirizibwa alkuhul walkasratu wanahawihima omukyala oba omusajja okukozesa gundi wanja akkirizibwa wanja kumumanyi gwe basiiga ku maaso wano bwe bati nabbi mu sunna ze yasiigangako wanja wano we bati ku maaso wansinsi wano tumanyi obategereka wanja oyo buka bigamba byakwewunda kaba kantu kabulaaka kabanga ddagala lyangatto naye ng'ate si ddagala lyangatto singa basairi bamukozesa nnyo abakazi basairi basinga obumanya bumbasi obungi n'awalala babusiiga wansi w'amaaso wano bwe bati gamba kyakwewunda kya mukyala oluusi ne wano nemuno we muti oluusi nemuno we muti mukazi nga mweru aba alabika bulungi yeno wabanga omukazi alina amaaso manene aba alabika bulungi nnyo era byebimu ku bitendo by'abakyala b'omujjana bye balina insha allahu taala akkirizibwa wanje oyo okukozesa n'omusiigako tasimulla wahakaza n'eddagala ery'oku maaso senga oba olitaddeko omusajja bamutaddeko eddagala ku maaso aba tasiibulukuse yategerekeka emaaso era batutaako mubadde oba toli mulwadde basawo bateekesa okutta ku maaso ekintu kyonna kubanga liyinza okugatta ekirala omusajja okumuggyako omusaayi tekisiibulula muntu musajja bagenda muggyako musaayi aba tasiibulukuse ekirala empiso etali enekusa omuntu waliwo empiso eza vitamini nga omusajja ayinza okuba takyasobola kulya wadde omuyiza akupiira mu nnyindo nga bakozesa mpiso ekusa omuntu eyesiibulula amma eno omusajja afunyemu olungu bwangu olw'omusujja naye nga asobola okujjuza okusiba gwe kyagadde kusiibulukuka n'agenda ne bamukubamu empiso tasiibulukuka empiso etekola ki tesiibulula muntu ekyokweyiira amazzi kyetwakirabye edda kikkirizibwa okunaaba okukola ki n'okuwuga bwoto okkirizibwa bwe bw'onookola ki bw'oneekuuma amazzi negatagenda ki negatagenda mu kamwa naye ng'okuwuga okwo kizibu nnyo omuntu okwekuuma n'obukazi bayinza okuba nga ba expert mwe bali awuga n'aba nti tayasamizza ku kamwa nakinakiko kibanga mwekiri genda owuge naye weekuume mazzi butagenda wa butagenda mu kamwa kutuuka mu lubuto lwo bakadde bange nno wano kirabika mbuuziddwa ebibuuzo bingi naye simanyi oba nnaasobola okubyana kukwata ku ramadaan byenva okusomesa kwebiri ebamu byanukuse okusiiba okwa sunna okusiiba okwa sunna okwekanziremuko okusiiba okwa sunna kwekuliwa ennaku eza ashura zino olwomuka olwemmande nabuli wakumeka n'olwokuna ne tuba n'ennaku essatu eza buli mwezi eziyitibwa ayyamu lbiidu zennaku ki olwekkumi n'essatu ekkumi n'ennya n'ekkumi n'ettaano bannange mulaba ebintu by'obusiraamu allah byonna yabisanga ku kintu ekitakyukanakyukana ekisigalawo okusiiba nti mutunire alfajiri esala ndi mutunire enjuba weneekyukira essaawa olina tolina ebiseera tubimanyi ngetubitunuramu obe nga tolina ssaawa n'okusiiba okulanako n'okwa sunna mwezi nayagala okusiiba olunaku gwonnaki ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam byatugamba nti omuntu gw'ofuga omwoyo gwo gwasiibye
bogama tuwanga ha zira zira munana tiyale reki ndirideko yete mere ndi ngolia ofune mpera okubayi paka kumeka kumunana wogoko mi ero mpaka sallallahu alaihi wasallam yake nyini yajja wa aisha nambuza gwan oinayo ejo kulya chenna bobaka inante geza nje awja kwanga ndanzo kusiba awunga watani kila sirika esu paka kusira jiri nasi muruka esu kubo kumarina mtu magondi haka tinsigi alhamdulillah ngogena masna nili kare kukusibo kwa sunna gowe fuga muna tachabata kuita kuchakulia chenna akuita kuchijuro nejo gama nje nasigi kubawaru kubaita nabi sallallahu alaihi wasallam anga wali sahaba na gama nasigi kadina mgama ndiyo wangu muna mwenga atawani demwe naba kulele mbele niyo nana chenye chukono jantu wa chivye na mgama ntibu uka uja kutiba una kularabu unawe ya gati maase kila ba siba kwa hiti kwa suna kuli ya kuse kuchijuro chie sibu uka mulio kuchijuro mundo wa asanyo kena ye wabu otari ujisa inzo kuroza mwenso ngendala kwa kutiba ntubono chiki chari mo lechono kwa kutiba kwa suna se naam naam abacha amiza onabuza bannango bisilamu buno tubutwale nga nabbi ya Musa togeza kugwa kutuka kumo bono tuke kumo obuze temula bayo sahaba abaje wa nabbi nga baga loko yeko mimpi nga kebe nga yete bajja kulisomola ono ntinze sija nja kulia ebanga lyonna omula ntinze sija kusija amin sija genda mba sija kuwata omula ntinze sija kukweba kayo wabla nja kuinga ito chonna nabbi naba gana na yono huni ya gamba kutibuza chie ndiye senga salao ni hajatuwe muramabani iyo na nibata lianga chachiro orogo diyoku naba chiba chitia chiba chindo chambula checho oyangala kweja ke chindo chaku kirijibwa mizo gendela shaipan nebata njira kubongo nemoko le chindo chari chitofu obisila mbutu gamba amla yato kirizabja ndi tugende eriba chalabaku nga ya Qur'ani ruwa gamba we gamba etia الى اليوم ولا احل لكم نعم احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم هن لباس لكم وانتم لباس لهن ايه سيبو يبيو الله تكر الزا تجيني اريبا شعر وقت وكنا وقنا كيكو قلو ذي لابو بانغو بمسي جنيو بانيو قتدي وبوطينا وقب الدلاء ارانا لوي دي اريد تيمم تنغو بمسجات دي انتيا مسي كنا غنا بغت اوان kaiti lideganyo uganyo teammo muweri ya tukio kunyo lako mwende ugulijia lijidini langa tu kunye litera ukunyo nye itigambo swaidi Allah siya tugamba kipata yammamu swaida mtayiba swaidi kechi wanga chilimu hivu gabo bingi nga abamu ketusimanyi urunji kendi hawa ukunyo lako tumanye kitu kirijiwa kisenge ubajinja ubatiki ubujiriji unatubulete lijidini langa ubulaga ensonge yo nwe chonga wa mganda wange kujja kusobola kusiba mulungi n'omukyalo kujja kusiba mulungi nga temuso temukoze ku kintu ekyo oba ekyengere ekyo kyekikakanya amaaso g'omuntu ne lwobeera nga tokikozeeko aba banno bojja okutunuulira kuba sitaani enkola yaayo obulungi bwa mukazi we batakyabukulaga ne bwabanga abantu bagamba nti bamiwako amazzi ne tunywa bwennyini yo batobulaba ne bwamulala bw'okola ki bw'olaba shaitaani yo bwetyo bw'ekola yonga rojo nawa solaba ntibu siwa sonu neko mtu sawaka uro kubayi nabu omulabi emu na jia kulaka no na vabna usino na obu mtu nuloka ah ombanyi de na ye please chukole kubayi nkola yobu silam yani nabi sallallahu ala sallama wafi igiriza kiba tentu likubuzi nesu nesu wa negi nabu kubayi inji vinji ato vichie yongira na Imam Sabu Chichi Esto Jengo liaga manti Mutoro ekigambo kunyegra tategera na yeye kisi muruzungu Oikitegede Uwariyo chitegede ekigambo kunyegra muruganda Tuchita kisi muslim muruzungu chita kisi Nengo kunyegra kwa muruganda Madina kwa msiram, emi mwa, jeya ulide mchala huo mfumbu gambo wa halali. Ama matama, kinye gilabana wa kukumatama, nekumutwe, nemumviri, ile yombarabu mkola ya winyo, ile na mkola ya nabi. Okunye gilo mwana wa kumatama, tuve ila makango liyao,
gambo wotuka makago nanga yatuse ose islam abana bababuze buze kulonye gero kumatama nakina yenkola ya nabbi ero mwala bomye kya banabbi nga akola nanga fetu kole na binamu ganti mulaje nnyo muri bubi temina amna rahma kubana nge mitima jamwe mukakanya bunyo okiraba kale kumatama ni mwanyo kubwati omunyegera kabe mukadde oka bibi kole bambalabu wone banga sindi ta fetu dikole kwambita yani ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ye mimwa ejo je yawulide mchara wa halali na kino banna ngira kikwata kwazina mu ramadani muno ekyenda kwa bo Uganda nti tuyigirize ebintu ebimu nga n'obujulizi bwennyini wallahi tubulina ne tubulaga mbitawo byonna wadde n'ebikadde wano weebiri tubirina ntubiraga naye n'osanga nga bamba imambeni zikiti bakukuba n'asigala ku nkola enkyamu tuli ku kigambo assalaatu khayru min annawm kibeera mu kwaziina ki abooluganda tuzze obujja okwaziina kwa nabbi nabbi mbulamu bwe bayaziinanga emirundi emeka okwaziina okusooka okwa bilaali okwokubiri kwe kwali ng'okwa abdullah ibun ummi makbuum baali abaziini abo era nabbi yagambanga nti abange okwaziina kwa bilaali tekubalekesaayo okulya kwammwe mugende mu maaso n'okulya obwo nno mu kwaziina okusooka okwo kwa bilaali mwe mwabeeranga ekigambo assalaatu khayru min annawmi assalaatu khayru min annawm tebiri ndino kati ffe twakola ki okwaziina okusooka ne tukuggyawo ne tulekawo kwakubiri ate ekiro ekigambo ne tukissa mu kwaziina kuno lumu ne tudibaga atastabdiluuna alladhi huwa khayru atastabdiluuna alladhi huwa adina billadhi huwa khayru tukyusatya ebintu bannanga bwete ntukyusa ekitali kirungi ne tulekawo ekirungi tuddeyo ku nkolayo ekitiibwa okwaziinako salaatu kubiri kwa mirundi ebiri oyaziinanga kati teeka tugambye nti saawa kumi nabbiri ekika taanu mambe eba etalidde yaziina ku saawa kumi n'emu oba kumi kitundu olekere abantu eyasaddeko wa mukyala we ye anaabe mirembe azuuka okusala kasaaleko ng'azize ekinagwako agala okulya ddaako kakati okwokubiri kubaamu hayya ala ssala hayya ala ssala tuba tujja buzzi kitegeeza nti muaka temubeeramu hayya ala ssala kubeeramu naye nga kuno abantu baabajja kukola ki kujja buzzi kusaala tuwabaawo dakiika zirindwa ziri awo wabula abantu baabaatuse dda nga tukima nga tusaala bwatyo no nabbi sallallahu alihi wasallam beyaziina n'olwekyo kwaziina ki kubataliira tugambye nti kuno wanengeri gye baziina okwaziina okumu ne bwagamba salaatu khayru min annawm manya nti ebikyamyadda tokwesigamirako kitegerekeko ekyo tokwesigamirako kujjawo nga yaziina enjaziina bbiri bwe ziba bbiri assalaatu khayru min annawm abeera eri ayagala obujulizi pulizi genda otunuleko mukitabo ekiyitibwa subulu salaami ekya sanaani amasala ako yaganyonyola bulungi nnyo wallahi kitabo kyaffe kikulu kyekyatula ntikulu era ffe tukiina ekiko ne sitampu ya Hizamu Ali al Haraji yatundanga ebitabo wano mu Uganda tukirina wekiri kale abaagamba ntuleeta ebipya aha tusome ekyo subulu salaami ya sanaani na kibira ntukomekereze nakoze bulungi ekiriza tubee tukyerabidde ekigambo okusesema kitta okusiiba ekigambo okusesema nabbi atugamba mu hadithi simani zara'ahu lqay'u oyo yenna okusesema gwe gusinzizza amaanyi ku lulwe gamba kusesema kuzze kwokka nabbi agamba nti falyutimu baqiyata yaumihi au kama qala sallallahu alihi wasallam agamba nti ajjuze olunaku lwe olusi ogamba agende maaso n'okukola ki n'okusiiba naye mani staqaa oyo yenna eyeegoze neyeekola kyonna kyeyeekoze nekimusesemya olunaku luba lufudde agenda kululiwa kitegerekeko ekyo nga hadithi ntuufu la ghubara alayhi omuntu senga asesebye ebisesema ebizze byokka okusiiba kwe tekufa anyumunguza bunyumunguza kamwa ke nga buli bwonna bugwamu kala ng'agenda mu maaso n'okusiiba kwe era tagenda kuliwa amna ye yeekoze kyonna kyonna kyeyeekoze okusesema ne kujja oyoagambibwa nti olunaku luba lufudde ate lwe luba lufudde tagamba nti aliire eddala aa ogenda mu maaso ng'okoze emisaati oluvannyuma lwamabaani bwene gwako ojja kuliwa olunaku olwo na siibulula waliwabuzza nti empiiyi empiiyi tesiibulula muntu empiiyi tesiibulula muntu
mbezo kalasi wakade bange kulindile amir okuja kwa mpoku waluo ya mpade kibuze sino niya wani semu warabu ni mbutufu lune miyoku tegira wako wali anajana ngamba kubate tegira kasiye kuruko kwa abuze kibuzo nisenga sara yera kamunana masjidi oluvanyuma esabitu nazitwale uweka sikirizibwa okudamu ye sikirizibwa na yosi vidwe kirungi okusigala na imamu wano nomara yera kazo kumi neremu wabanga imamu wabada sara kumi neremu iranga ye mkola